Leta itubaha abanyagihugu ikwiriye kuba iyobora ikorera namagane ni international community isa nitagira amaso isa nitabona Kunsalo ya Congo ne Rwanda Goma kumacha kibadde kirala wabaddewo okwekalakasa okwamanyi banansi ba DR Congo nga bavuma Rwanda nga bagamba nti ANC tebaagaliza batemu bantu babi nnyo era baagala okuba nti balumba ensi yaabwe babalwanyise basobole okuba nti bagiwamba bagigatte ku Rwanda nkyovulaba beegata n'abayeekera aba M23 okulumba DR Congo tujukira nti ebibadde mu kibuga ekya Bunagana ebifaananyi bino biri ku mutimbagano biraga banansi ba DR Congo abalwana ne poliisi okulaba nti basala boda okuyingira Rwanda Baba kubya amayinja era we tuwogerera tewali mutambuze asala bodo kuyingira DR Congo nga batya nti bandirumbibwa oba bandikolebwako obulabe obw'amaanyi banansi ba DR Congo basabye abakulembeze baabwe okutandika olulumba ku Rwanda naye nga bwe tumanyi nti DR Congo tesobolanga yo okulumba Rwanda nebanga ekintu ekyo kitambula bulungi naye nga bannansi tebakomye okwo bagenze maaso n'okuba nti bawanika ebifaananyi ebya President wa Russia Vladimir Putin nga bamusaba asindike amajege gajje gabayambeko okuba nti beetaasaako ensi eya Rwanda ebafukidde ekizibu okwekalakasa kuno ani ali mabega waako lwaki Rwanda egenda maaso n'okukyayibwa ekyenkani daawo waliwo ekiwandiiko Rwanda kyesindise DR Congo biki ebirimu ndi wano okugamba ebyo amatugo byegatawulirangako subscribe okwekalakasa kw'abanansi aba DR Congo kulimu abanene mu poliisi ya Goma era bagamba nti bakoye President Paul Kagame ne President Museveni oyamba abayekera aba M23 okwekalakasa kuno kwatandikidde ku ofisi y'omukulu governor wa North Province Kivu kumacha mu kiseera poliisi yaabwe yalwanye okulaba nti bannansi ab'eggwanga erya DR Congo tebagulawo boda basale bayingire eggwanga erya Rwanda wabula bannansi mu busungu obungi baalwanye ne poliisi okulaba nti basala boda naye nga bomanyi nti mabegako w'abasirikale aba DR Congo abaddewo poliisi eya Rwanda nga bali awo bakuumye nga bali student n'emmundu ziri mu ngalo asala yena wakukolebwako naye bannansi tebakomyoko bagenze maaso n'okuba nti bakwata amayinja bakasuka amayinja bakasuka amayinja mu buli nsonda okulaba okulaga obusungu okulaga obutali bumativu okulaga obukyayi bwe walina eri Rwanda obanga president waabwe gwe wagamba nti oyo ya supportinga abayekera aba M23 Rwanda yegana okuyamba abayekera aba M23 era nga bye agamba nti jo tekinaamu mukono teina na kyemanyi n'abayekera aba M23 beegaana okuyambibwako Rwanda era bagamba nti emmundu ze bayina bazigula ku majje gennyini ageggwanga erya DR Congo emmundu endala baziwamba buwambi nga waliwo olulumbagana abakulu aba LDC bagamba nti bannansi baabwe okusitula babagamba basitule ebyokulwanyisa byonna bye bayina kye basobola ekisobola okutta oba okwetaasa eri omulabe
era babagamba nti basitula amajambiya n'ebisi ebirala beetegeke okwerwanako beetaase ku banyarwanda bano ababafuukidde ekizibu olwono nga bategeeza abayekera aba M23 era abakulu aba LDC bagamba nti gavumenti ya Uganda ne gavumenti ya Rwanda beegata okulumba DR Congo nga bayita mu kibinja ky'abayekera aba M23 babawa ebyokulwanyisa babawa emmere babawa ebintu ebirala ebyetaagisa mu lutalo okulaba nti bakyankalanya eggwanga erya DR Congo. DR Congo ngayo beetamiddwa era bannansi baabwe nabo okulaga obutali bumativu baavuddeyo okweka ne beekalakaasa ne balaga nti kyonna kye kiri baagala okuyingira eggwanga erya Rwanda okulabula pulezidenti wa Rwanda nti essaawa yonna bamukooye essaawa yonna bamukolako obulabe obw'amaanyi. Tujjukira bulungi nti mabegakaawo katono abasirikale ab'eggwanga erya Rwanda baayingirako wano Uganda nga bagamba nti bazze okutrainingibwa amagye aga East mu magye aga East Africa era babadde wano nga bali mu training n'amagye ag'ensi endala ez'enjawulo omwabadde mu UPDF omulimu amagye aga Kenya, Tanzania n'amawanga amalala naye ate kati ekintu kino ekituuseewo kiragira ddala nti bannansi aba DR Congo balina kye bamanyi ekiri mabega w'abayeekera aba M23. Soutien total FRDC.